mwaba banne mwakorana mu mbiro ese mulimu gwa wulya nti ono akikubye ne Yesu niwe kirombe nemikarure njaya kutangaza abatuwulira kasita oba oyingiddemu omusambo gw'ekirombesi kyange kibaa bano bokuba mu miliyoni 300 mwemikalu nogamba kati nkikubye ngenze mu kibuga kale sente za gorodi zeddira kintu ekyo obutanywa ku mwenge obutabana obutayagala nyenya abakya wensonyiwa obwenzi wensonyiwa ettamiiro sente za gold ojja kuzenyumiririzaamu ojja kuzenyumiririzaamu naye otandika bw'ati era zigenda nga bwezajja kiki otugambye nti gold alabika musamba musamba kuba mwami kalule gold gwe kennyini osobola kulwanira eri mutaka nogamba kanve novayo ng'oli mulamu ate neno gy'ofunidde sente ne bakutta abo benkugambye abateeka n'ekyokola Golodi oye olumala okubanga bamuprocessinze netumutegeera nti ono golodi bamutwala kati nyanze ali mu kirombe n'entegeera gyemba nyina nze zifaayo golodi oba agenda ebyotononooza sinonooza gwe tegeera kyofunye nti bakusasudde kati ekirala kuba lwakutaano kati nenebakanze kenyini mumpuku namba naye leero nga amazina kana anamunana nga ankooye bakiseyebakiramu nenkiriramu emisana kati naloota eri nebasa enfuluuta mukirombe esebo nendoota nga omusajja angoba naye nga mpita ku lutindo naye nga mpita ku kiti kimu ndi eri wansi mu ttaka kati eri wansi nga bwe nkugambye nti mukikanisa bapaakinga kati naye nja basebwa ati bukutya waggulu buli bwe bapaakinze bapanze wansi eyo mala kuloota bwatyo nzuukuka nga bwenza kuba ototunula bwati wakazuukuka ani nagenda kuwulira nga obutakataka kale bubaayo obutakataka butono naye sitaka lino ery'oku nsi kale ng'omukyanga obukyanga ne bungwa mu maaso mbangane basenyu naye nakayimuka nakavaalo nakatuuka nge wali wano wembadaale ne weegatta wali webase n'oloota ese wati omusajja akugoba omusajja nga angobanga naye tuyita ku lutindo naye nga lwakiti kimu kati nze naye nakasomoka bwati nze nenzuuka nenva wano mu kirooto nenyimuka naye nakavaawo nga bwe nkugambye wali waliwo distance yenkana kikuka wano wembuda ate ne weeganda kogamba wataasibwa nataasibwa kinene nnyo mukama yankuumire waliyo bannabalala babeerayo bangi bayitirivu awe weegatta tewali weyafiirawo awo tewali yafiirawo kubeera nze nzaala ndowooza ntukange yali tenatuuka nengera nani kati liba ttaka lye liva waggulu ne lijja ne likuba wansi wano si ttaka njazi njazi zezijja so ettaka teribaayo nga bwe nkunyonyolera byaziyazi njaziyazi kati kankubuuze esebo kubanga twagambye tuli wakati mu lusozi munda mu lusozi mwetuli esebo mwemuli ekirombe esebo era n'otugamba waggulu oba tolina kyolaba tebinjuba tolaba musana tumanya nti enkuba etonya tolina kyomanya muli wansi mu lusozi ekibangiriza ekyo kyemubeeramu ekyo ekyekirongo kinzo ok kiba kyenkana nga baasi obunene bwakyo ebaasi mpozi ku kikanisa awo nkugambye nti eri wansi ku kikanisa wayinza kwenkanakana nga baasi kuba bapangamu obukutiya bungi naye nga muba wansi mu kirombe naye nga walalawo woyita nga wansi yakukuuma olina okuyita oba wekulula mpaka olina okuyita wawulirayoko ku maloboozi agatalira bulijjo kyenoonya
Kasinga kwenye na tushali bana bato. Kwa tu kanga na ukuti yevitali. Kwa uli demi sambu anga juu ugana kwa uli demi chemi wewe chuo. Asi nza kulimba. Pozi chena raba angeri ende kumurina. Mwasanga nga mwende. Ende kumrazili mwende. Mumpuku owa jasi. Mumpuku wansi. Nga abamu kubanda mwende vasuteyo. Yeseba. Siba nafe. Ba manager za baba nga kusanda. Okay. Nga bateka yega. Mwakuru jawele. Yeseba. Kati. Mwende sante kata kutu. Esente zinza luto usayo tinyanyi baroka lukubwa wano kugenda ichiboga nechi tu inza teme la kasana katitu ino bala sete zituke kasana nge mikwalo kari esapu stumbo jima loku tu kapitilombe ese nze esapu nawe esapu ese kutilombe esapu stumbo esapu stumbo gotutu ukawari chine tagi sachi nangu gamba katantandi koku yingira munda wano watu tambuli zaka vina chipu etagisa kusoka kuyo wandisa kuyo wandisa hu kukuru wabawo asikari ya wani wana watu ingiri la yes asikari na hii ava mkozi wananyini chirombo wa mkozi wa manager mkozi wananyini chirombo ya kuma chirondi pufurumayo na chitereke bwachona chitibwa gorodi asikari yu vichibia nneta alza asikia royo ye tena chakwataza chama mpozo kuandika kumanya nonyi ya nina amba jori bakuwa nina amba kuwa mwenye ingira yo mwenye kubale namba nga namba mwenye yo bibiri namba chukumi nsambu nga tali namba nkaga nga tebambu laba karate chiba wali liza nyo bo okwetu mikiriza nipa kilida yo mwenye ukunonya bani abo benyini ba askari bebanonya nira ne basanga kimugase ira dere cyayogera abayibo kati tugeze nyanze ngubi da kasini nyumbu babu bukurumba gamba jangu aisawa zinyo ikirondo bakugata atenze nze mbasino kuogera ndo muntu wanga baderi baino kuwa kasini wabu abo bano yogera umuganga bayi nokuwa kasimbi wembayi na njogera nganjogera wani anti kati kiri okugamba nti muganda wange abadde mu kinya te kimubise kubuza abadde mu 40 ngamika tande mu 40 ngabisaku bange mbo manyi twata yobu kadenga botenyo ninga nezo sente zogenda kulia za bunkeke nyo atiru andi kati nkugambe ekirombe kibeera mu buli mutemu omutemu gwo kyasinze kulya buli mubbi abeereyo mu kirombe kati njaga kutegera bampadde sente za mufulumye neza kuzi ate kati obunkenke bukwawo obunkenke buva nti ate aba bo tebakola omubbi alinda kyokoze omubbi alindira eno ku nsi esebo bwalaba abava mu kirombe nga manyabo kati bazirina sebo kati twatuvudde mbadde nkyakunyumiza n'oyo muganda naye nyina mukwano gwanga oyo John kati twava twatukubye miliyoni 3 okuvaayo just nze mu kirombe buli wantu wenkoze nze mbawo n'erinnya lya bali bampita dogo site bakwitanga dogo site dogo site nali muto nnyo naye ngera ndi muyiri kati oyo John angamba kakati omanyi dogo site nenda kuwaka emitwalo aga miliyoni 3 onze sifaayo nzawa ndaba simenyekanyo soke taki twalanga kiku tutambula tutambula olwo twali tuvudde mu lubiji twerokera ate etawuni mu kikani lubiji ati ifatumanya lubiji ono aliwa erina eriyo lubiji wayo esebo torekera etawuni gye bayita mu kikadde mu kikadde kati ababbi batusalako baali mwenda nga balina tindo obebijo ebyuma byenkugambe sawa mmeka zaali sawa nga tane z'emisana balina tindo tugambye tindo yafe kyekikola kitya kyekyuma ekiyingira wano mu matta nga balala balina
ngabaina ezogundo bobwecho kolongwa bwekuga chokoro kati bamukwata nzene bantu ne nebangamba ne kati kanakana tekaina kasi kuzo mtu wapona tugobeka twagambye nti obuchokoro buli yeye nkundi sebajje ko bino ebinene ne tusigaza kali akawa kati akasongolerevu esem okay dobo nyini bayina chokoro bali baziyina nga mpya kuba baziziwagala wali ku mashini ngo kidatu apangale mpya kati nebagamba nekanakana ko tukaina sene oli bamukwata kumukwata omu yasooka maaso nagamba so, musooke muyimirirao netuyimirira kuba buzaali misana enzene nekengera nenvuma omunuma nagamba zino sente bano bandirekedwa kuba bapya abala nabo nebafuluma mu kisaka kati ate kyaneewunyisa bangamba gwe yanga malayo gwedogo sidei malayo kuba bali bamanyi naye oyo John bamukuba kuba nze wenadduka ate nange nakufuna kakava nemwamu negamba nono nakyalina sente zange kanzibako sente bamukuba chokolo John chokolo bagimukuba muno mukifuba ku mutima bagimuyisaamu ne bamugyako sente basooka zimusaba naziganira oba bali tebaba na byakunyumya kati gwe sente ate zofiiriridde olagi ajja kujja kugamba eziyika bamuyisaamu chokolo yafa ne bamugyako sente ne bagamba tugere tugusuule mu birombeere kale ate nange saalina kyakwogera sirina kwogera gweyita nabakuwakozizo ye yali tanampaako nga ngambe agera ku mutwalo aga ku miliyoni so muli olaba nti yali akulyazaamanyiza oba gwe gwali obwenkanya nze bwali nali nkikiriza mbeera emitwalo abiri ziba sente nyingi naawo yali mukulu kuku yali mukulu nnyo musajja mukulu yali alina ne famiri naye nali simanyi gyava okuba abantu eri mu kiro mwemi kalule bangi kati obulamu bw'ekirombe ebungoya kati ovayo kyaki ekikuwaliriza okuva ate mukiro anti kati nalaba nga sente ne bwozikola ogenda menyeka eri wansi ekyoke naye nga nesente egenda zijjayo era osigale oli ku bunkeke engamba zino sente kuba era nga okimanyi zibaako obukwakuliza era ne bwozifuna obwo obukwakuliza gwe obwololeza oba babubagamba kale era bubigosanga mu kirombe era abakimanyi ti sente ezo bwebakana bakazi notandika okunywa omwenge zina okufa tobulaba basingayo kusanga amazeeyo emyaka nga kkumi ekirombe wakikoleramu bbanga ki nekikoleramu ndooza gyali myezi nga musanvu byanjawulo sikimu olina bye wasangayo nga gyebakola era wali ovaayo nga wabalekayo esemu nga bakola ole munyumya nakugamba nze olaba ekirombe nekikuba mu miliyoni bina nengura nemoroka nensona zagwao nadamuki azipakasebuke anti ziri tezigwayo walabayo abaana ngaemyaka obasinga obukulu era era ekindeese tutangaza eggwanga kwekulumwa nnyo kwabo abaana mamikalo ekyanuma nnyo okuba nga abaana abangi abasinga kuwangalira omu myaka kumi nena kumi netaano bazadde baabwe baba tebamanyike nga tamanyi mwana oba yalagawo kumba ali mukirombe nga ate ne bwebakulagirya mwami kalo nti genda omunonyi mukirombe toyinza kumanya omunonyi muntu muyitirivu kati abaana abafiireyo mu birombe bangi kuba nze nagendao nga nyina emyaka kumi namukaaga naye nalabangayo naabo ebensinga obukulu bwotunuulira omuwendo gwoŋŋambye nti bali mu nkumi nankumi atusobola okugamba nti ekirombe ekyo kiyambyeko nnyo okulwanyisa obwavu kiwadde abantu emirimu kibawadde emirimu kuba sinze gamba era tekibawadde kuba baliyo bakola n'abafa bafa era kambuuze bwova mu kirombe katugeze oze ku nsi olinayo omukwano nakuze okola wa ng'omugamba nkola wa nkola magoo ndinkola magombe era njagala kutangaza abawuliriza bwova eri wansi okumanya sente era ewooma ne bwoba ofaanana otya tolina kyotasobola kukola kuba eri wansi ovaayo ng'olinga yero
yero tia bo wali wotuka nga etu sijo genda kuyita ko ilita bude no muchanga kwa yero kati ovayo wena nempu fure wotuka nga nempu fumweziri nenga tosa kulaba anti kano koya ku muntu ngo ufana na nengo yebesi tibwe nyamba nengo nga ono ufana na ye kati kiba kizibu noli kumwaula anti afana na yoshiwa ite chirombo usobola kumara wali wabawanga leo nga mara ibanga lya miezi nge tano nga tano batana ni bicha ga jona bacho baba simatu sei wanse tawunya Mtu yo muntu mushiro mbetere kuunya kubanga gwezile sawa zimwanga bizimwa leo ana munana yese mwana abira yoko ata mazomba kwezi kugama ndina kolendele ino mumpokeri mwa mazi nguna abiri mwaga mazi na usi kuna abati wapana abayo sabuni uga uga maugo uga inji na nunga vamo nukula choi nukula nukula katubanga hata nabi kwa libra wa ubanga youtube za hapo ugo youtube ya yese teko la bachara teko wa yomu chara nebuli ya buduka butu wanga ambi wetugula kujusi na buku wako basanje moka haa bachara baba ya wafumbe mmele tauni tauni Ajira town. So say ni mchirombe da. Town ni ni wala ni chirombe chiri wala. Abate abachala banji. Mutawe kuba mubamu na abachala banne kwa betunda. Eh. Eh, muzikolele dwali mchirombe. Kuba yebibala. Esebo. Neenga ni town yeyo ni mchirombe. Esebo. Ni mchirombe. Bubato yingide mchirombe tojituka mu. Nga kasozi kalamba nyanza kugamba kati kino kitundu cha town kino kubera mid town ate mabegeri waino kubera ebin karorenge yoso jiramba na inga wansi bituli nyere nge la guwa oku ngurde bi chova chora bichama ovayo mwaka chino na vayo gari bili juzi bila bili mugumu bili yabine mugumu mbude ngankoye chirombe naye nga mukuchivamu waliyo kudona akasenta akawira akasobola kubanga kapito utandike ebibyo sente zeri anti kati engeri je bakugamba anti gorode cha bugaga kati mpuyi ndo zidya eri baba yokulya se ndi nibe zinagawe echanye nokukamukinya neno ne nenda yese kati wavayo na ubaki mimi mujo tandika ninavayo kire ewa muzee wange na sage ndaye toka ku balava bulabi nalera ono zazari na kunganya wa mukwano kwa atende mfune estimo ya muno mukibuga ni Kampala atende jija anti ya mukibuga ninya nalisimanyi na jenge na by the way nalikunda gilo ya musajja yarandesi Ingo musajja yokugenda mu kirombe ate naye namureke ekiboga nga musomesa mu covid nga musomesa kati nangamba kakati eno naze okusoma ne njagala omuntu ananyokera ku nkoko kuze nti okufuna kunze mu kiboga zawonye ebiro nenyingira omusajja yali wawangala banga dene nakola manatuukira awo wakisu yarabera ntandika kwoca enkoko jyali ja kawere emyezi esatu nitwawuka esebo ejo bakulumira okutu ebyokutu bikyali bikyali kuba okutu nasooka ate kwekozesa ono mbadde kati nekozesa tetunatuuka kwekozesa twawukanye Ati sikyalina sikina gendaga kitufu nava mukyala tisina wa Luganda gwenyina mu kibuga kina muntu gwe manyi namba kati nkoze ntya mugagango bye kati ntambula nzija muno kubana nesula service ye ko boyise mu wakiso naye nga nkolera muno mutawone wakiso nga twaluna kulwa sane ne namba naye kantambulemu Nintambula mungu uwe mikisa Nisa ngu mvuka mkwano kwa ngu mamu itachi wanuka
okumufuna twanyumya nyumya mbu asekanira mu kibanda ngamba nayo olaba na esigiri yange yokwokera kenya naye siina wensula nange bansuza busuza so mweje emyezi esatu nga njize mabeka naye naye terekera akasente nakola saving nene mitwalo abiri ngamba kati sente zenzine ezopangisa kati kyekiddako ngamba kati twandike kukola netuyiriba kati twasookanga kuleranga emisana nakolera ku kkubo naye nga tukola ffene ate nze nenja kumwawukanako balina obusigiri kati akasigiri kenkozesa bakayita oven ngambuzaamu ennyama nze nkola kiro tandika ku ssaawa 11 kati mba ntambula ndute tutandise kwawuka naye yasigala ku kkubo nze ntambuza mu bantu mbawo ebyokulya buli lweggulo kati mba ntambula waliwo ekikubo ekyambuka ngewakajeesula era wayitamu kkubo linene liyitamu abantu nemmoloka nkuba yali etonya zirituuse sawanya n'ekitundu ate sisinkana abasajja ababiri mu nkuba nga bondaba ate kati nkuzeekuzeemu nali mumpi ebiseera biseereeri sinkana abasajja bagamba owenyama sooka ogyotoguzeeyo omusajja omu yasooka nagi enyama munange nze nyusa enyama eweddemu asooka ogje tuweeyo omutwa saawa 5 za kiro tuweeyo omutwa bayimiridde babubaibatu omu ye yasooka okujja nanyimirira mu maaso kumbe nga simanyi nti alina omulala mukama wange nange nga siina yampadde nange mpakola bukozi yangamba ogambye otya nengamba siina yampadde nange mpakola bukozi kati oli yamba yavayo mabega nagamba ogambye otya naye yakiddamu omulundi gwako gamba nange siina yampadde namwe mulina emikono ate oli yajja n'obusungu mwami kalule yankubirawo engumi nange okugwa ajukira akasigiri nkalina kali kakyomu okukyuka bwati nagwa nenyimukirawo oli neŋŋamba nange sijja viramu awo temujja kunzita nga ndaba nemukuba akasigiri ku maviivi kumbe wenagudde esimu ate evuddemu eno gyenkulaze eno bweti kati omu musigaza era gyebwenjujukirira esimu yange kuba yeyantwalisa n'okutu kati omukubye akasigiri ku viivi ate ono ye yalayimiridde mu maaso gange nsigala amukuta amagulu okuba nduulu naye nga bali yantaasa kuba omusajja yalowoozakyo oba yalowooza nti waliyo abajja nagenda kuwulira mwami kalule nga anumye okutu nga bumanyi nti ekintu kikusala lumu mwami kalule oba oli yali musezi nange siyenda kumanya nagenda kuwulira nga sikyawera omubiri gwonna nga mpulira omusaayi ate gutereeka nange namutta busi n'atambula nagenda nagenda kulaba nga okutuwa ekitundu kimu ngaba okulabaokulaba nga kino akirumye ngaekitundu kimu ate kino kirengejja kiriwa kati nali siina kyakkola ntambula ekiro noonya ngamba buyambi n'abujjawa kase natuuka kubambi nebaza nnyo ate mbatumidde n'abaana ba boda baawo okukuba mutawundi kanse wa kiso bamba omusajja yantwalire odwerere nagamba kati tugende tufune obujjanjabi ate nze amagezi jjajja neŋŋamba ha kati nze sisooka mu ddwali kansooke ku poliisi yaibiseera byanaku nkulu nensooka ku poliisi ku disitulikiti kase natuukayo nebampa ebbaluwa nebagamba kati genda enansana eddwaliro lya gavu eryabasirikale eryejjanjabi nentambula ate okutuukayo nebagamba kakati olina ekipapula kyeerabidde ekirala poliisi kyetakuwadde ate eddayo nga te omusaayi gukola ki gijja mukuba ogutonya nentambula
ngamba kati nyino kudde wa kisu kasena toke wa kisu atobongo ne bungamba kakato manyi todda ku police jobu jingira clinic nenesoga ke clinic akaje kya ndyobo muganda oyo mukwano kwange gwe ngugambe na yeka tumaze kwaukana ndi byange na yali bibi ndi mwana ogu kati ntuka mu dwaliro nsoma mbuza atobandeje kunzo kutuba kulumyeko naye yafoka seka busesi ndivyo chokunyanguliza alina seka busesi naye kirungi bambi yankolako yankolako bulungi nengamba kanzire kati naye awo kugwaliro watu kawo musajja nga mulukwala nengamba kati bwetogenda kudde wejangenda genda sura wange namba soke kasigiri kangaleke wano kudwali kati wena suru owono nakera bukeza nga tempitira kudwali lo musawo saa musangayo nenkwata kasigiri neyi bali bangambe nkomeo mfune tulitime tendala mami kabwenja kena kutegezo umavu talwa umavu talwa waina atokola ahe nino kola nino kundia nari antia ule vile nungo sura nani nzula nzeka napangisa mpangisa ya kazi gao ese vile vile nukati ukula ki ile vile mwene mungu mungu ni mwakiso mwenye mwakiso tauni ile nzi nibama nyinga zibula atu denya machoma zibula atu denya machoma ese mwote mwoyidiba mwote mwenjilipe ese topu na mungu kubongo kujisa nunga na yuwa nzi ya mchirombe bongo sijina katatebo natuka munu mukampala ekiro zote china wichigira mami kalole today mchirombe ndo nyando kuza yongo bara inga ntwala gwe mpozi naumba sijino sigalayo atulibize mpozi ino wana utijoku kubanga kujitani kila umono utio kulala muziki nize nsimeni yungu sanyo wangono wangu ambia manyani manya wampita manyita mpampita mvwe kule Samson Mbwekuro Samson kati chembadenja ya tegeze li erinya teri ina cheri tegeze da kani zokuntu meri erinya banza langa nino mwaka kumune mieze baku za lango ino mwaka kumune mieze nga jemaze murukuto linya chi Mbwekure chitegeza mvude wala tuina imbonera kure Imbonera kule ikonzi wa wila watengezaki Ndikati ndavila wala Ok, walia wala wile wala Kati mbwe kure Mbude wala Mbude wala Elinye dalani Elinye dala Samson Mbwe kure Samson Wamala mwaka kumuda emeze na mwakutula mama Yesep Baku gamba wati Anti kati jajla wange abi ngamba Na gamba kati ya ngamba uraba Ila ni mama ya banga ura ngamba kwe mwenye zanyi Nagamba na yu maa nunu banaji Walu kenda kunzi tila mbukuta ato onyeza Kaya ni chenke kata konti na yinji no kumbanyaji Na yinja gara muta antia Kati jaja wana akumuli na? Jaja wange ya mbuli Mama uji nubi na njuda wa? Mama wange ya nova katari wa Ya nova kutata wa danga Tata alinuda wa? Tata alimubende Mama ya nova na agenda Ya nova kaka mumu nana January 1-1 Guno bi ya bi mwena? Ali miha nge mega? Atano muna Mamu Yeso Cheshi muno bi Ante mami Pingi deyo katono nyo Owae Mama ya tuka na alemelirwa? Mama ya tuka na alemelirwa kufuma Ngechoku velo musirikari uwa mwamiwe Achikuwe kupape Bene kwa hitu munduse kukufuya mami karu ya wakati la akuli la ju Na mwabahara? Ni mwanyi nazi afumbi kwa ngayi Gwenzi lako ngayi nene ya kumina mkama Na afumbi kwa ngayi na chakura? Kayi na chakura kuwa akoye ndoza Umulimu kwa hira korovaya rika sasuru wana agama zeka hapo Na afumbi, nila limu kukumbo? Yes Wanamu Uganda? Yes Mkwekule sebu mkwe yanzi Kale nangene yanzi za mamika ahonisi